nze manyi kati waliwo embassies gyesobola kugendayo ne bampa visa gyeziri tewagera ku nekyo tekigenda tukyusiza era njagala okuddamu wano ng'ensi yonna endaba basemu ne banyabo bannayuganda tulina okuguma ku nsonga y'ebisiyaga tetugenda kubirya tetugenda kuwagira babirya tetugenda kukkiriza bazungu ekibiina kyange ekya nuupu nabasaba nawandiika wandikira nambesi naye ye deputy president ne muwandiikira aveeyo bukukubira ku nsonga era nezirambika kubanga balabika bwe babeera wabweru baba bawagizi ba bisiyaga wabweru wa wa Uganda baba wagizi baba bawagira bisiyaga bwe bakomawo e Uganda ate nga balaganga abatabiwagira boogera ebivaayo bulungi era nembasaba nensaba nti mukulu nambesi anyambeko ekibiina kiveeyo n'ekiwandiiko nga kiri mu luzungu si mu Luganda kuba Luganda boogera ebintu nga tebitegeerekeka eri bayimirira n'abasiyazi abasiyazi be baba wa awards abasiyazi be baba wa sente bwe batuuka e Uganda ng'ate boogera ebigambo katwagala tubamanye kiyambeko omuntu ali mu kibiina ekyo nganzi okutegeera ekibiina kyabasiyazi kyabasiyazi bwe kiba kyabasiyazi nsibeko ebyange neyongereyo kubanga nze sikonavaayo kasita ndabamu ekisiyaga kasita nkakasa ekisiyaga sigenda kusiibula basebo ne banyabo kasita nkakasa mu myezi ng'etaano mukaaga nja kuba nkakasiza ng'oggyeko nti honorable Nambesi akyagaanye okunziramu ndi mukunoonyereza okwanga abalengenda okubuuza nti baakuddamu tebannakuddamu ate bannanziramu bwokola kunoonyereza ate bannanziramu bwe baba batakuzeemu kikakasa bwe baba tebanzizeemu kirimu ebirungi ebiri kirimu okukakasa naye nange ku byemmanyi ndi mukugattako era public njagitegeeza bagenda nti bannaye kino babironi mukidduke